Progen Media tukwebaza gwe nejo sinzira okubanga te matu kumukutu kwoli na gamba tutumira kubantu bafe abenja ulo Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain tubagamba chemukola chamanyi nyo okubanga te kumukutu kwe muli era ne gamba omala okuulira video eno osobolo tulekerawo endowooza yo mu comment section tubebaza ejo jona jemutu sako engalo neranga nolunaku olwalero ate mwatu twewayo okubanga te tugoberera ensonga nga bwe zigenda mu maso mu ggwanga erya Uganda. Yes, tuli ku nsonga y'omukulu Gen Elly Tumwine ngate mwatu ate reports ez'enjawulo zize zifuluma tulabye loyawe byavuddeyo n'ayogera ate mwatu sawa zino amawulire agava e Nairobi mawulire era galagira ddala embeera omukulu ono gyalimu amawulire gasaculate nze nga galaga nti Gen Elly Tumwine yafudde mukyala we navayo nagezako okukakanya social media okutaasa embeera n'agamba nti bawe tanafaako naye reports okusinziira kubasawo saidi zawali e Kenya amauli kiwandiko echenja ulo chivuddeyo gachi disc owninga claims zigenda maso ku social media nti omukulu Gen Elly Tumwine tanafa na ye esawa zino ali ku life supporting machine bamutaddeko ebyuma ebiyamba obulamu yenga yetachasobola kubako na cheyekolera amaulire gagenzo fulumizibwa nti omukulu ono afudde nga ekyuma ekyo chafunyemu engeri gye kyakisi disemu nechimala nechida engulu chovola banti basobodde okubanga ate bafulumya report yeyo te sawa zino omukulu ali ku life supporting machine aliyawo erange sawa zino sala zoka bonna abamwagaliza ebirungi sala njerere zibaina okuteekamu naye nga ate bo obudde bwazedda kubonna bwo kigambibwa okuba nti ebyuma bino fena tumanyi tuze tulaba ebintu ebimu naddala mbutambi omuntu abanga afudde naye nga ate yasooka bigenda n'ebizikira omulundi gumu webit ate nebimala nebidda ngolo bamutaddeko ziri ezipampinga omutima bingi nnyo bya lusawo nange sibimanyi bulungi naye nkunnyonnyola ngezaako okikumenyeramu naawe okitegeere ki ekigenda maaso naddala kubulamu bwa Gen Elly Tumwine essaawa zino ali ku life supporting machine okusinziira ku reports omanyi ekiri mu Uganda basooka ne bakuteekako embeera ne bakubika ne bakuteekako ekintu paka muvayo ne mwogera amazima twalaba embeera kabaka gye yalimu mukulu Fred Rumbuye yateeka pressure na bagamba obali mu mbeera nnungi mu mujeyo tumulabe pressure na yeyongera kukakananga kabaka avuddeyo na inge embeera gyalimu sinnungi so byabigenda maso mu ggwanga erya Uganda na inga omukulu Gen Elly Tumwine embeera gyalimu ate mwatu mbi nnyo ddala mbi nnyo nnyo ddala okufa tebanna ku confirminga olw'ensonga nti yafudde ate nadda engulu kyewunyisa na inga ate ekituufu biri byuma essaawa zino byaliko tulinze updates nga we nagamba fe tugenda kuba tuziba wazo na likinga commentinga era mwatu subscribinga wanakumukutu ogwa Progen Media.